tumanyi tuli bayimbi ba Uganda yadabamu bagate tuli bana Uganda obalwa andabika muri ba Congo aya balunji we bati ah muri mbi tuli bana Uganda yaman wajita badi welo zirie wele za kabi za babi. But dangerous, you know. Ino kuwe mpale ne kusasa na muno labango sasa. Nyo chitegeda. Then note kake echi mwanyi. Yaman. Echi mwanyi. Yaman. Bere jenti ate wanagi. Gwecho ino manya music yeka. Enongwe ya kabi yoka. Ulichimwe chakabi choka. Ayuga boy so muziki we guligoka ne business yoka ochitegede eh amataka baga tunda netulondo yi chetusobola eh mulimu gwafe chetusobola binji yo tulina business za fe nga omanya abantu era kweyiyayiya nga bobimanyi biki music gwe tusinga okukola yeah it's the only business we're doing right now so ladies and gentlemen whenever you see us so you just sing music whenever you see us just know we're going to do music forever yeah abantu bagamba duo tezikola mwete mutidde nti mugenda kwao kana je bujja mas radio ne wizo toba manyi teyakola amala ne batabuka afete tugenda tabuka Fecha fete tutabuka. Singatwa ya wukana. Dono muganda wange. Tuzali wa mama afomu, tata afomu. Tuwa kulira mulu jarumu. Wachi mba mwabuka na kwa hivya dala. Sende na nkazi. Ensolo. Ensolo na kazina. Ensolo na. Nayo musajjo naagaba ewa kulaba lero nzaafunye nawe twalo oli kasa tubeera moyo spirit tugenda kwawukana wemba nkulekeddeyo n'okwana we tusanga omulala mundekere tezola lwana mutu kekisanga mulina kumi kumi lwaki muno obo muwalana oinaogaba ku nsolona naogaba gabira komu n'ensolona lwaki oba n'ensolona kumi nga muna ainemu tupasinga temusola yomba n'akasente nakasente wekaita omukulu ono nga ngamba okikutte bubi ate tujenjeyaliga naye walaba akakazi akalungi bwengo okwanyeko ku makya nenkulekera we tusanga akalala kawungezi kandekere ebyo bye mwazeemu tebibasuula ati kati uliriza anti tujjawo ntalo ebyo byoyombera abakazi biki Waliyo musajja atakwana. Gwe waliyo musajja atakwana gwete bakwa. Atayagala bakazi talina bubezi na sente zimukyakaza naye baba. Atalina bakazi yafa n'ekyokubiri. Talina mubezi sente atayagala bakazi. Ku mulamwa baba bakyala. Ate mwe mubetanidde nnyo temugenza olwo. Batuza ku mulamwa boy. Tafu mitalindas. Muzei Lwasa tugenda musabira. Agenda bera fine. Ero mwaka ogujja Muzei Lwasa ekintu ogenda kikwasiza ddala nnyo n'amaanyi n'omukono gw'ekyuma tofaayo esala mweziri tukusabira tukwagala nnyo Muzei Lwasa tofaayo omwaka ogujja gugo gwali ku chati. Bamulema wana kugamba mbe bamulema lwachi bagendayo atene lwachi bagendayo we wa bamulema naddayo oli avayo mulala naddayo Muzei Lwasa yandi banechama Muzei Lwasa chakalira mwechama bana bamunonya bana bamunonya bamukozi sense obi naye ngatuzeyo ku music ya tambula atya music so fast movie mwe bale pushing a media mu pushing ze bambi mutu pushing ze then at ne attention mwe elimu bawagizi though chicha agenda maso
come next year mumakati ya utujia kuwa tu predicting a future burunje and then I hope tujia take it our best stand. Ulo was a public heba receiving zoba mchali mchavula muko. Nga no, etu receiving zeba ambira. Abana Uganda weba lile dalo tu wagira. Tusanyuka mwana. Omanyo tuka kwa wantunga waliwa kumanyi. Chiza momo yembi amanyi. That's the best moment for an artist. Ya, yeah, era tusanyukide dala. Sene vijane vitu gamba tuwe kubie yuko kufana. Nye namba ye? Na emu agara nyaba kazi. Of course. Of course, sir. Oba don't ya kwe. Ye? Oba kebeza. Tuba kebeza. Osoka kebeza baba. Okuja kongo uli mugaga. Omugaga teba mukebeza inzo nyiga. Oba munyiza omugaga omugaga omukebeza oba munyiza omukaza ze atwembo omukebeza aila sete ze omugaga lwacho oba omukebeza abagaga te baba kebeza labuguzi raba temugamba temugamba ndinde wasoka mame we ah wandeji no naba toje bali abaina mukumane we mwe bali nenga sente zose zitambuza obulamu n'abakyala ne sala nali manyi muri signed mu big talent che kya tukawo ah no big talent is home big talent waka waka Eddie Kenzo brother is like a father so anytime they about to signing ali atuyamba ko buyambi yes katwe we are like benda ya babie e atubie Waikibenda oli atuyamba, waikibenda na atulaba, na gamba you know. So Kenzo chayari akol of course kututeka mu light, ebere yo muntu ajja akolechi. Atulabe so yakola chayari chayasobola nga ye, era tumwebaza nyo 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 mukama ayongero mongera. Sibulaba wagizibamu. Ye ye, abala ba Galaxy TV ne. Muli ba kabinyo eh. Ne BTM we, bana abala ba Galaxy BTM. Mwiche mwino tegera tubagala nyo tusigadde feba Ugaboyz mtu following mtu wagiro wagizi wa mwe wa manje tuli yaman mutegeza chinene nyo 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 mwa wafu wakone tuambala kone engato abatu laba ke Kampala batumanyi eh tuava jinja na butale jeyo.